omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni si mumativu ku muwendo gw'abantu abeeyongera ku nnyanja e Nalubaale. Museveni agamba ne bwe kiba kisaawe kijjula kyokka kirabika n'ennyanja eno gy'eraga olw'omuwendo gw'abantu abeeyongera nga tebalina mateeka gagitwala. Kino kyandibanga kye kivuddeko n'envuba embi evuddeko ebbula ly'ebyennyanja mu nnyanja. Abatakategeeza Museveni nti abagwira bavuddeko ebizibu bino abataweza nnyanja ono ekivaako ebbula ly'ebyennyanja. Museveni wano w'asinzidde n'ategeeza nti newankubadde nga bannabyobufuzi bazze bayimirira ku kkubo ly'enkulaakulana naye ke kaseera omuwendo gw'abavubi gukome. Twagala ennyanja yaffe eddeyo nga bwe yali ate era omuyolerero tetugusiima. Kola kyebagamba ng'omusoga bwakuba nanze nakyekoba nti omuyorero nga mwanyinazi bwagambye gulina okukoma. Nolwekyo mulaba kati omulabe abadde atuyingiridde mu birombe bya zaabu emubende obadde osanga yabagamba nti leka abantu basime zaabu nga bwe baagala tukiziganye tewali kusikangana omuguwa tewali okuvumangana naye tugenda okutambuza ennyanja nga science bwe tulagira. Olina eyimiriza omusolo ogugiba ku butimba obuvuba ssaako n'enyini z'amaato kisobozesa abavubi okufuna ku byennyanja bye bavuba. Twagala emisolo egyo gikendeereko abantu baffe basobole okweyagalira mu ki mu mulimu gwabwe ogw'obuki ogw'obuvubi. Kiba kinkosaamuko okutwaliza owamu nti ate noonye sente ate okubeerawo nga mpa omusolo kwanza kwegamba nzaawo sinabitegeera ate wali baba batutema pasenti wali kubyennyanja byetuleese. Gavumenti esoose kutunuulira mpima ya byennyanja omuvubi bamupima batya okitegeera neteekawo omusolo nga nze omuvubi ekinnuma kubanga ekintu kyennoonya kyakunoonya ki bunoonya okiteekayo obwongo. Era tulengedde eddala nga gavumenti yatuleetedde ekintu abakozi ekitunyigiriza era simanyi ku ekyo ffe ng'abakozi tugenda kwekunga tutya okukyogerako kubanga Departmenti y'abakozi b'amaato ago tuli bangi bye baagala ebyobukadde obusatu tosobola ddituulamu ne muno ne mulivuga enkasi ekitegeeza nti ffe oba otunyigiriza omuntu w'abansi oba ng'agamba nti tusigalira ku mazzi kubaako abantu abasigaliddeko ng'abalina ssente bokka omwava omugobye tuddewanga kwe tuzaalibwa. Museveni bino abyogedde ku kizinga kye Bukassa mu Kalangala gy'aguliddewo essimu lya Kagana Learning Center ssaako okugaba obutimba bw'okuvuba obusoba mu bisatu. Ekizinga ekyogerwako kiriko abantu bakunukiriza mu 12 kyokka ebyentambula ssaako ebyobulamu bikwasa ennaku nga kirina emmotoka emu era abasinga bakozesa booda booda oba okutambuza ebigere. Museveni abeena basuubizza okubagulira emmeeri enetambuza ebyamaguzi okubagatta ku bizinga ebirala. Norwa Nakyejwe ne Yuda Musisi, BBS Terefayina, ageesigika.